Takalino liliko obunene bwa yika 2.5 erango okusinziira ku batuuze abaliriko teririna kyapa wabula liri ku kye bayita blueprint. Enkaayana ku ttaka lino ziri ku byalo 2 okuli Kyerume ne Namaganda n'abagambibwa nti be baava mu famire y'omugenzi Takirambudde Samwiri gwe bagamba nti ye yalina ekyapa. Abatuuze balumiriza Samuel Mayambala okubatulugunya okuva mu mwaka gwa 2019. Njina toy ne bazipima n'obuyungu ne babupima nti bananyi ntakabagenda kutwala ke ekyafe tusigaze ennyumba ng'abapoota bakola ki n'amalaalo. Minisita n'abakoba jangu otuyamba oyingira mu nsonga zino zirudde. Nibajja ne batema ebirime byaffe ne batema emmere yaffe. Kwegamba bakumawo basigala bajja buli kaseera basigala bajja nga bakyusizzaamu ku magezi. Bazze ab'enjawulo ba mirundi esatu kati wano baakuna era ebyapa bye baleeta tubiraba tubyemu naye twabikwatako tubitwala wa minisita Namuganza. Namuganza n'ayita ab'ebibanja n'ab'ettaka. Wana abatuuze balaajanidde minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba n'alwanyisa oli bw'enguzi mu maka g'obwa pulezidenti Kano Edith Nakalema bayingire mu nsonga zino. Minisita afaane Nakalema kyosoboka muyingire mu siba yekka Ministry of Lands mujje mutaasa abantu bagenda bago bakutaka kumaze emyaka emiyitirivu ate ng'ettaka teririna kyapa. Bano abeeyita bannannyini ttaka nga bakulembeddwamu Samuel Mayambala bagamba nti ettaka lino lyali lya taata wabwe omugenzi Takirambudde Samwiri agambibwa okuba n'ekyapa era bwe yafa ettaka lino yaliraamira eyali mutabani w'omukulu George Kaddu kati nga naye mugenzi. Ettaka lino lyajjajjama ate bo abatuuze bagamba nti sibaakuva ku ttaka lino era sibaakukkiriza muntu yenna kubba ttaka lyabwe kuba kwe bakulidde. Muzayi wange ajja kuno 63 nasenga kuno nga tekulina muntu n'omwaka aliko era babaaliko bwe bamuguza naye kagamba besenzaako bwesenza tusaliddeko abaana tukuliko n'abazukulu nsa kisaza t'abaana alina emyaka 46 yazaalibwa kuno tukulidde kuno tuli baana ba kuno naye abafere bazze baagala kupima ttaka balitwale. Ttakanyo tuliwangadiko emyaka 28. Wano meya w'e Rwengo Joseph Lubega Bazono na watu kidene yegata ku batuuze n'asaba ababadde bakulidde mu polisi okulikuuma okutuusa nga minisita abatuuze gwe bajjuliza awandiise ebbaluwa. Nsabye security n'abakulu abannannyini ttaka n'abapunta bakome wano olwaleero tulinde ekinaava mu ofiisi ya minisita meeting eneebeeramu bannannyini ttaka abamu ku batuuze abanabakiikirira ne administrator general wekinaba kisobose ne kufa abakulembeze. Wano polisi epondoose n'ejja abaserikale baayo babadde bakuuma. Haruna Mugerwa yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.